Essaala ya Padre Pio omutuukirivu. Bonna bafukamira. Ayi Padre Pio omutuukirivu, ggwe mukuumi era omuwolereza omwesigwa ow'abo bonna abaagalwa abakussaamu ekitiibwa. Nkwesigira ddala era neesiga n'obukozi bwo obw'ebyewuunyo. Obuyinza bwo obulina era bw'otyo bagoberezi bo abakwesigwa situlidde gy'oli. Toyinza kuleka Katonda. Omutima gwange nga nkusaba ompolereze n'obuyinza bwo. Nsabira eri Katonda nfune kye neetaaga. Saba ekyetaago. Olw'okuba oli wa kisa eri aboonoonyi, totunuuliranga bwe sisaanidde, wabula fa ku kitiibwa kye. Nnaayongeranga okuwa Katonda nga mpita mu ggwe, olw'okumpa kye nkusaba kaakano. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo liitiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga ffe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi w'abali mu bulumi, nkusaba onnyambe. Watudduukirira n'okwagala okutagambikwa, era n'otukubagiza awatali kwerekereza. Nkwebaza n'omutima gwange gwonna, Padre Pio omutuukirivu omukubagiza. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo liitiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga ffe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Kkiriza ekirabo kyange kino eky'okukwemaliza nga nkwagala, era nga kwe ntadde n'obweyamo bwange obutali mu bukuusa bwe nziza obuggya, nga bulijjo ndi wa kwagalanga Katonda, neeyongera yongera okuntaasanga n'ekisa kyo bannaye bulijjo, era onfunire enneema ey'okweyongeranga ku b'oyo atuukiridde afunanga okusaasira kwa Katonda okutaggwaawo. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo liitiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga ffe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.